Moi, tu es bubi. Nayate. Banna faba abamba ebigandula. Ebidowa doa. Bijjo kuyita uniform za police. Ate bali bubi nnyo. Nali wano ne nebuuza. Banna fe bano lwaki bateekawo embeera ey'amaanyi nnyo. Naddala wabaawo akeegugungo. Oba wabaawo akakyankalano konna. Oba nga tugezaako okulaga obutali bumativu eri gavumenti eno. Naddala kino nakikozeko research. We nalaba omusirikale omu ng'akutte omusawo, bano ba medical intern abaali beekalakasiza ku ministry ya LF baba deploying, ng'akutte ekiganduula kye amufiirako. Nengamba kankole ka research kano. So, nina gwe nakontakiti nseeko afando omu nambuulira kino. Era kashiiti kano ngenda kaba kuteerawo awo. Nabuuziza afande mufuna ssente mmeka omwezi. Nangamba tufuna emitwalo ana mu mukaaga mu kakaaga mu lwenda asatu mu ssatu. Kiddemu nkikuddemu ye neti pay salary emitwalo ana mu mukaaga mu kakaaga mu lwenda asatu mu ssatu. Ezo ze zijja ku akawunti. Kategedde bulungi. Bwe zijja ku akawunti, baina sako eya poliisi eyitibwa Exodus. Eyo sako ya poliisi Exodus ne didakitingako emitwalo esatu. Ogina emitwalo ana mu mukaaga mu kakaaga. Kati sako ya Exodus we didakitingako emitwalo esatu. Kitigiza. Agenda sigazaawo emitwalo ana mu esatu mu kakaaga mu lwenda. Kati gina emitwalo ana mu esatu mu kakaaga mu lwenda. Jukira tuli ku monthly salary ey'omusirikale. Kati tujja ku expenditure olunaku asaasaanya mmeka bwe tujja. Nangamba ku macha breakfast zibe 12,000. Ndowooza kaakyayi kikopo kya kyayi kya bitaano oba 10,000. Kale kikopo kya kyayi kya 10,000. Then ndowooza n'ebirirwako nga muwogo. Nagamba kyayi wa 12,000. Bwe tujja ku lunch ya 13,500. Ate n'eyo 35,000 kyakaalya katogo omusajja wattu. Kuba ssuubirayo ssowaani ya 13,500 kati. Naawo bamama Nakidde gye tulya yalinnya essowaani ya layisi eri ku 14,000. Nekyaka ndowooza 13,500 bamuwa kawunga n'ekijanjaalo. Eyo ye lanchi. Kwate 12,000 zigate ku 13,500. Kaakati sapa kyekyeggulo. Ekyeggulo nakyo kya 13,500. Tegerekese bulungi. Then transport amutwala. Ntuli ku basirikale amutwala ku station. Transport wa 14,000. Ntegerekese bulungi. Kaakati then tugende ku airtime gwakozesa olunaku wa 12,000. Kati eno saaki nakikola be bamu ku bana abatula ku reception be bamu. Kati ono omusirikale atandikirwako bana basirikale baffe abeera ku mapolisi abambala bidowadowa abebatudiployingira mu sosi bali abo mu office. Kasegeza wetuna expenditure eno gyakozesa olunaku breakfast, lunch, supper, transport, airtime gwe 11,500. Kati omutwalo gumu n'ekitundu guno buli lunaku gwasaasaanya gutayimu nzingemu 30 days. Kwato mtuwa gumune chitundu ogukubiseemu ennaku 30. Kitegeeza ze sente emitwalo ana mwetaano monthly expenditure. Okategede. Akoye emitwalo ana mu mukaaga mu kakaaga mu lwenda. Ye salary w'omwezi. Nojja ke emitwalo esatu. Ejja Exodus sako. Bojja ke emitwalo esatu ye nojja ku expenditure. Breakfast, lunch, supper, transport, airtime. Naba nga kwesa gumu kitundu olunaku gumu kitundu gukubiseemu ennaku asatu kitegeeza gye emitwalo ana mu etaano. Kaakati tetutaddeeko medication singa omwana aba alwadde. Okibuza tetutaddeeko byakozesa waka basics sabuuni munnyo sukaali tetubitaddeeko tetutaddeeko fees wa mwana tetutaddeeko rent singa aba apangisa. Okategedde. Kati weebuuze bino bitutataddeeko sente zaabyo zivaawa. Atakuma mpeera abankumbi be baba sirikale bamu.